But I came following him, and he was allowed to a certain point. I don't know which point, but I was not allowed at a certain point. As you branch where there's Freedom Drive, the policemen who were there would not allow me to go ahead. So I turned back, and just a few minutes, then I saw a police patrol vehicle that came out at high speed, and then I saw Honorable Zakei's vehicle and his driver, and in the same car there's a police officer who I cannot identify right now. So I followed them to, I wanted to know where they're taking him, and he was screaming. Actually, before they came out, I called Zake and his phone, and he was not answering. But then I called the driver, and he answered. And I was asking, what's wrong? Who is screaming? Who are those people screaming? Then he said, no, it's okay. So he switched off. When I called him again, he did not pick. And when they came out, so I followed them to know where they were taking him. Because even when he came out, he was screaming, and you would actually hear the screams. So I followed them to Kasangati police station. That's where they dropped him. They pulled him out of the car, but I think he was badly beaten. That's where he is right now. I haven't spoken to him, but I saw what was happening. Yeah, tuzze wano tuwadde nayo ka brief meeting nga tewali mutawana gonna nga bintu bya mirembe naye tetujjidde emmotoka emu ne Honorable Zaake. So nze wentuuse wano ye babadde bamukkiriza okweyongerayoko naye nze awo ku Freedom Square wali akapande Freedom Drive abasirikale tebanzikiriza kuyitawo. Ne baŋŋamba nti totuwa explanation yonna ddayo buzzi. So ne nkyusa emmotoka nga nakatunula nsose bwe baŋŋaanye nenkuba essimu nga njaga kutegeera lwaki bagaanye. Nenkubira Honorable Zaake kuba mbadde nkitege netyaze nga takwata. Nenkubira driver we n'aŋŋamba tewali najjako mu ddakiika ntono nnyo nga nakakyuka bwe nti nendaba emmotoka ya poliisi eno gye bakwata mu kanalufeenya ako nga ejja ku high speed, nendaba n'emmotoka ya Honorable Zaake ng'egobera speed nga driver mwali nga mulimu n'omupoliisi. So nange nengoberera kubanga abadde akaaba nga mpulira screams, nengoberera okulaba wa gy'alaga, nendaba nga babranchinga paka Kasangati ku poliisi. Nendaba nga bamugyemu bubi nnyo nga balabika bamukubye ne bamuggyamu bubi nnyo. Kati nze mbadde mbirabira wano nga abamu tebamanyi oba nzaani. Nenvaayo naye simanyi eri bamukoze eki naye mbadde muwulira ng'akaaba ne wano we mbadde ng'etuyitako mpulidde ng'aleekaana nawali ne mulaba physically nga balabika bamukubye n'omusikayo bamuseeyo bwe batyo nga mbiraba. Nakwogera ne Honorable Kyagulanyi Sentamu Robert abangi gwemanyi nga Bobi Wine presidential candidate waffe. Sobodde okwogera naye nga kwesa kalaini akamu naye nakakolera sakalala kubanga gavumenti ya blockinze sim card eyiye eyange of course ya mukyala we n'abakulembeze abalala mu NUP. Tebagala kwegamba tubeerenga tu communicating kwe kusala salako naye enfunye engeri gye njogeramuko naye ku simu emu naye akozesa endala. Angambye ebigenda mu maaso byennyamiza. Ali mu nnyumba ye, alimu ne mukyala we bokka. Of course basikali bonna babasibye. Abasirikale kati bagudde mu kikomera kye. Mwebali bayitirivu bali mu kulawuna. Era mweralikirivu tamanyi oba banaatera okumenya ennyumba bayingire munda abakole effujjo lyabwe nga bwe bazze bakola bulijjo. Muzze mulaba nti tewali muntu yenna akkirizibwa okusukka wano. Buli asukkawo wano n'agenda eri akomawo mu maziga musaayi kutiirika nga bali mu kaaba nga abatwala. Mulaba ekibadde ku Honorable Zaake n'abalala. So nange mbadde ngezaako kweyongerayo naye muŋŋambya ekiri eri tabu tebakkiriza muntu yenna era asomokaawo bakwata bakuba bukubi. Waliwo n'ababadde bagezaako kubatwalira emmere ebyokulya abakoze shopping batera okukolera Honorable Kyagulanyi shopping abakozi be naye tebabakkiriza kusukkawo wali. So kati gavumenti kyegezaako kukola kumusalako abeeraawo kati ali awo ye ne mukyala we bokka tebalina communication ne TV connection byonna babijaminze babisazeeko. Naye bino gavumenti ebikola lwa buswavu lwa kubanga balina omusango bali guilty. Bamanyi nti bategesa akalulu akatali ka bwenkanya kubanga bw'obanga tobye sukaali oba topapa kwesangula mimwa. Kati gavumenti emanyi nti yabbye sukaali
kati mangu eri mugezaako kwekuba kumuka ku mimwa era kyovudola bakola bino byebakola badeployinze buli wamu kwegamba Uganda tulinga abali mu lutalo tulinga Somalia tulinga Central African Republic netwebuuza lino sire eggwanga lye bagamba nti bakomyawo enkola eya demokrasiya n'ebirala naye Honorable Kyagulanyi ngambe bannayuganda bonna gye bali eyo okusookera ddala temuggwamu maanyi twayingira olwokaano luno nga kyetwagala nkyukakyuka ey'obukulembeze weewaawo twangudde ebifo ebimu ebyowa palamenti nange kenyini nawangudde ekifo tuli basanyufu nti twawangudde ebifo ebyo naye tetugenda kuddaawo tujaganye nti kaakati tulina ba MP abawerako nedda kyetwali twagala era kyetukyaliko nkyukakyuka ey'obukulembeze nga twagala Mwami Tibwabulwa ave mu bukulembeze kyetukyaliko ne kaakano so Honorable Kyagulanyi antumye ngambe bannayuganda abali eyo tetussa mukono tulemereko nga tukozesa amateeka gonna agakkirizibwa mu ssemateeka yaffe okulaba nti enkyukakyuka ebeerawo temukkiriza kubatiisatiisa kubanga tetuli bamenyi b'amateeka okugamba nti twagala nkyukakyuka tuba tetulina tteeka lyonna lyetumenya okugamba nti twagala Mwami Tibwabulwa ave mu bukulembeze tuba tetulina tteeka n'eryo litumenya so bannayuganda abali eyo Honorable Kyagulanyi agambye temussa mukono tulemereko mu buli ngeri yonna bino bye bakola okudeployinga bannamagye bali buli wamu mu tawuni mu kibuga kati Magere yonna efuuse nga barracks Uganda tulinga abali mu lutalo abali mu Somalia tulinga abali mu Central African Republic bino bye tulimu naye agambye tebatutiisatiisa tetussa mukono tulemereko kwache tulemerako tekimenya amateeka gonna paka enkyukakyuka egenda kutuuka bye tulabyeko tulabye nga bayisizaawo ne obuyumba obuliko ebifumo bayinza okwetawuliza kiyite mobile toilets emmere balesawo so ekiraga nti tebaze kuvaawo leero baze kubeerawo ekiseera ekitamanyiddwa ng'ekibiina mulina enteekateeka yonna okulaba maybe kyemuyinza okuba nga muzzaako omanyi gavumenti ensobi gyetera okukola kulowooza nti kino kiri ku Kyagulanyi ng'omuntu. This is not about Kyagulanyi, this is about Ugandans. Bannayuganda miliyoni ne miliyoni eziri ezaagala enkyukakyuka nti ne bw'ona okwata Kyagulanyi bannayuganda bangi gye bali eyo baagala nkyukakyuka. Kyagulanyi aze akyogerako nti mwattu ne bw'omutta ekitugamba ng'abakulembeze nti ne bwe not just about him, it's about the millions of Ugandans out there that want change, that want decent leadership, accountable leadership, that want better healthcare, that want better education for their children, that want jobs for their young people. Ugandans out there who want sanity to prevail in our country. So even when you arrest Kyagulanyi, there's millions of Ugandans out there, and he has sent me to tell them not to lose hope, not to drop the ball, to keep pressing on, to do everything within the law, to press for change and to see that change eventually gets to happen. Honorable Kyagulanyi has said it severally. And he told us, the leaders in NUP, he said, look, clearly this government wants to kill me, but even if I drop dead today, you guys should not drop the ball, you should not stop. And that's the reality, Even if anything happened to him today, we pray and hope nothing evil happens to him, because this regime is evil, they can do anything. But like he has said, it's not about him. It's about millions of Ugandans who are still out there. That even when you take Kyagulanyi out of the picture, like now, they're effectively putting him under house arrest. But there's millions of Ugandans out there. They should not stop to press for change. They should not stop to do everything provided for within the law, to defend their constitution, to defend their votes, to defend the desire to see change in this country. Okay, my name, I'm called Mweny Godfrey, resident of Kyadondo, Magere area. I think, my brother, when you see the situation of security today, this situation I've never been here, mostly in Magere, because all days, all years, we just hear these things as if they're from outside the country. Today we are seeing Kyadondo. What I expect, I want everyone to be calm, okay? Because we want this Uganda to move forward, not to move backwards. Today, everyone is scared. When you see battles, security is moving from up and down from morning up to evening. They're beating one and the other because of this election. Election comes once and it goes once. It's like Christmas. Christmas is just a few days back, but we are waiting. Easter is also coming. So we need to be prepared for that. So when we see this, actually, like me, personally, I feel
it's like leaving the country, but where to go? Because this is my country. This is my nation. There is no war here. When you see soldier moving, tanks moving around town, everyone is fearing to go in town. Business are closed from morning to evening. And these days now we do mere ya lero. People, you wake up in the morning, you just know you're going to open your shop and maybe you get something for your children. Today, the business is closed because of security. Everywhere deployed. So I think my request is all Ugandan to be calm. We are waiting the results. We think at 4, everything will be okay. But after announcing, everyone let be home and you wait the day of working. I think like on Monday you go back and work when the country is stable. We don't want violence, mostly in youth, and everyone who is thinking that is going to make violence. I don't think that Uganda will be growing. Uganda will be coming down, children not go to school, nothing you are going to do because of your plan of violating, which is not good. So me as Mwenyi Godfrey from Kyadondo, that's my request to every Ugandan to keep peace. Embeera gye tulaba ng'abatuuze olunaku olwaleero tetugirabangako era nga abantu bangi beewanisa emitima okusinziira ku mbeera eriwo kubanga most of them tebagirabangako. Era kino wekijjidde nti kijjidde mu kaseera abantu nga bankava mu mbeera ebadde batadde ku bunkenke ya corona ate nga basuubira nti eddembe lyandibadde ligenda mu maaso. Ekibi nti okulonda ne kuyingirawo ate ne kuyingirawo ng'abantu abasinga basuubira buwanguzi ne butuukidde olunaku olwaleero ng'ate ebintu bigenda bikyuka. So nekiri ate bwe bikyuka sikiru teyeyongera okuyuyibwa mu bungi ate buli bwebeera mu kitundu abantu beyongera okuba ku bunkenke. Era ndowooza naamwe mugiraba embeera weeri abantu abasinga bali mu kutya bayingira 11 business endala tezirikola like Magere bw'otunula okuva ku 8 okutuuka Bobi Wine kwegamba olabya ddala nga embeera si eya bulijjo. Naye kinanditunuulidde nze ng'omunnayuganda nze ng'omu nsuubira nti abantu bandibadde bakkiriza ebinaabivudde mu kulonda era obutayagala kuleetawo mbeera oba nsasaga eggwanga lino siganga igenda mu maaso kuba kuno okulonda kujja lumu ne kuvaawo naye eggwanga teriggwawo lisigala likola ki lisigala ligenda mu maaso. So kye tusinga okwetaaga bwe butebekevu bw'eggwanga abantu basigale nga bakola emirimu gyabwe nga bulijjo era nga tetwetaaga kulaba nti wabeerawo okusika omugweno neni awanguddwa akkiriza obuwanguzi nti bamuwangudde. N'oyo awangudde ategere nti bannayuganda kye beetaaga bw'oba abadde alina byakola nga tebeekumulamu adde mu line akolera abannayuganda Uganda egende mu maaso kubanga ffe we are moving forward tetudda mabega tukula tugenda mu maaso. Kati saa zino abazadde beetegekerebye abaana okudda mu masomero okola bino nabiri. So kati when you see this situation olabya ddala ng'omuzadde kimujja ku mulamwa n'abantu abasinga batuuka okutula nti twandivudde mu ggwanga ntwala abaana mu mawanga amalala kubanga baba bategedde nti ekiba kiddirira tekiwoomya nakabululu. So nze bye bigambo byange njagala bannayuganda basigale nga bakakkamu okwekalakasa ku bulewo tetwetaaga kasambatuko mu ggwanga twetaaga nga eddembe weeriri. Leero nakedde engula amanda gange kale navudde waka nga nina TV naye nga ku mulimu gye nkolera eyo mu kirompe kyange amatafaali gange nengamba nja biwulira ku radio nengula amanda gange nenteeka mu ka radio era obwedda bwe nzifunira. Bamulangiridde sajja agenda kuddamu atuka. On the 14th day of 2022.
Nakaketo Sandra ngambera magere omuzukulu namba 3 nesofa fesinga kyotuluma ngafa abana ba ghetto muzeyi tukusaba ngaffe mu ghetto tusabayo omubaka waffe owa parliament ng'akiikirira ghetto ize byonna bitukoledde naye ate tusanayo omubaka waffe mu ghetto nga wa ghetto kitegeera ttaano mwana falefe tutya akaluka ndibanga kawedde ate batano bo ne bajja ne batupima okitegeera muzeeyi kati bw'obanga kyekyo fe tusaanayo omubaka waffe mu ghetto amukwayimise nga ghetto omuzukulu namba 3 nga mbeera magere Jabrez ojjukidde nnyo abaana ba ghetto otuwadde nate abamu tebafunye kitegeera fe abamu muwadde Kyaddondo muwadde wane ate abamu tebafunye naye nga naffe muzeeyi mu lofiti tusaanayo omubaka waffe nga ffe mu ghetto okukiikirira mu ghetto ffe tusaba mubaka waffe mu ghetto kitegeera ttaano naffe tumanye nti temujja tupima kuba ffe tutya tupima mu ghetto kitegeera mwana buno bukyali bwe bujja ne butupima ttaano naffe tunoonya ki abatatupime mu ghetto. Yes, wali otugamba nti ba blood twebereremu bakyali twebereremu mwana twebereremu mu style kittaano wetwebereremu totuwira abo badongo ba bebe kulu ba full figure ttaano naffe ffe ba ghetto mutweke ffe naffe tuwira nti mu State House waliyo ghetto desk ya ghetto right mutweka ffe aba ghetto naffe ntubera nga ffe tubeera ku desk yaffe ya ghetto muzeeyi mwana tukulaba okitegeera ttaano buli woyita tukulaba muzeeyi amukwayimise nga ghetto omuzukulu namba 3 nakaketo Sandra ate nga mbeera magere tukulaba muzeeyi tubeereremu naffe tukubeereremu. Sometime Bob Wine mulaba nnyo ng'ayita waneeno ne ttaano wange omulabaye ngezaako nnyo omuweereza kabbayi enewe era nga wobimanyi mu ghetto tuvimbamu naawe olaba ofunamu kajja ovimbamu kitegeera naye izo nobody say naye ize neera kyonna kyekiti kijja kuggwa era ttaano waffe avimba nnyo ttaano naye ate era naye ajjukire ku bantu be kubanga era mwana wano Kyaddondo ffe twamulinyisa Kyaddondo East ffe twalinyisa Bobby kitegeera maje neera atujjukira nga yakoolumwa ati sinajja nayerako mu ghetto ng'alina ebbabi si ow'amaanyi nyale nange senga ghetto sinza ow'amaanyi ennyo kitegeera naye twejjukire ffenna mu mbeera gye twali mu luli nga tukyakuba obusada buli kitegeera ttaano naye twejjukire nga mulo naye era tabakubayiye tebanditutegedde mu ghetto z'e Kyaddondo tuli abantu bangi ebikumi n'ebiki ate nze tanga nze senga ghetto omuzukulu namba 3 Uganda yonna sijja gamba nti nfiira Kyaddondo yokka nfiira ghetto zonna mu Uganda kubanga mwana bukyali butupima babukusanga n'obusada bulowooza tuli babbi ne kati ffe twekozeemu omulimu buli ghetto tulinamu komanda senga oleeta okuzuuganya tunona gwe komanda okitegeera ttaano gwe komanda gwe tujjayo kyova olabe eggwanga nga bw'oliraba liri clear okitegeera ne Bobby jjukira abataano bo gwe mwana atugamba twebeeremu gwe lwaki totubeereramu bajja kuba ba mulimu naye atubeeremu naffe tumubeere ate we tuba tuwangudde mbolo kiba kyamaanyi nnyo atubeeremu naffe tumubeeremu kitegeera nate saagala mwana ate yeefuule ye w'amaanyi kitegeera kuba naffe twamubeereramu mu kalulu ka Kyaddondo East ffe twakanoonya ttaano ffe twateekawo buli kimu n'endigi zaffe ffe twaziteeka mali nga tuliwamu n'eddikini naye ttaano teyatubeererawo kyova tuli banyiivu kitegeera kati addemu atubeererewo
naffe tujja mubeereramu nate gwe 5 watugamba twebe mwana gojja otya family wo fene mwana n'otuleka waneeno kati folloza gwani anatugumya nga totulimu nga teba aba 5 bo baba mwana bukidi bwo bujje obusiza mwana kati ffe tubeere nani ate bali balonzi 5 nga ffe bukidi bwaffe mwana we buli kale kyekimu is nobody say